Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange najjo sinza obba ng'otuwuliriza webale kwekuumira ku mayingo gano aga UG Update TV. Yoweri Kaguta Museveni olwaleero akonfaminze n'apromootinga ba UPDF generals abasukka mu babiri. Apromootinze ba UPDF general ng'ekigendererwa kiggwe mukwano gwange gwampuliriza ngenda kubanga ndukuwa nengo oli ku UG Update TV ko sinzo bango otuwuliriza gwatana tweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko oberengo tweyungako ddala bulungi nnyo masekati g'ebintu byonna nga bigenda mu maaso ng'ate abasajja abasinga okubanga batuntuza eggwanga lyattu Uganda be bamu kwe basonzeemu olunwe bagenda okubanga bakuza bapromootingibwa simanyi baba promootinga ku ki oba kwongera kubanga bakitinga violent eri ku bannayuganda eri ba civilian. Kakati Museveni akonfaminze promotion agambye ba several generals, senior officers ne ba junior officers okuva mu UPDF. Agamba nti promotion ekoleddwa okusobola okulaba nga bakitinga capacity okuva ku CDF General Muhoozi Kainerugaba. Era nga bagamba ono ali omu ku bali mu layini y'amagye osobola okulaba nga beestablishingawo amagye amapya saako n'okuganyweza. Mu bano nno abapromootingiddwa mubaddemu Major General Flex Kuraije. Ono nga ye abadde omwogezi w'amagye ga UPDF. Era emirundi mingi tumulabyeko ng'ayogera ebitakwatagana naye kati wenjogerera naye y'omu ku bapromootingiddwa. Director of Defence Public Information Major General Charles Byanyima ono ye bamupromootinze. Major General Deus Sande okossaako ne Major General Daniel Kakono. Bano bonna abakuziddwa babadde ba brigadier generals era nga be bagenzi batwaliddwa ku promotion yaabwe gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Bagamba nti promotion eno ekoleddwa mwami Yoweri Kaguta Museveni si gwe gusoose okubanga agenda mu maaso n'okupromootinga. Tulabye enfunda ziwerako ng'akola promotions ez'enjawulo ku UPDF naddala kuva mu mwaka gwa 2023 yapromootinga. Omwaka ogwo tujjukira yapromootinga UPDF officers 50 omuli bakoloneri abapromootingibwa ku ranks eza brigadier general era mu mwaka gwe gumu ogwa 2022 era mu yapromootingibwamu promootinga ba UPDF officers 76 mwaka gwa 2022 era bano nga yabawa ranks ez'enjawulo okono nga kw'ossa ne Deputy Military Intelligence Chief Colonel Abdul Lugumayo onono ya promootingibwa ku ranka eya brigadier gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Kakati kino wenjagala wali ensonga nti bano bonna abapromootingiddwa ng'obudde bukyali so that akalulu ka 2026 kabasange nga bamaze dda okuweebwa promotion ne ranks zaabwe. Kitegeeza agenda kukwasibwa operations ez'enjawulo mu kalulu. Ekyo saanidde okimanye gwe mukwano gwange yenna ayayanira enkyukakyuka. So olina okubeera obulindaala naddala ku nkyukakyuka ezigenda mu maaso okukola mu gavumenti kubanga tulabye enfunda nnyingi buli tutuuka mu kalulu mwami Yoweri Kaguta Museveni akola enkyukakyuka naddala mu bitongole eby'amagye ebya poliisi mu security agencies zonna okusobola okulaba nga bakola mission operations ez'enjawulo. Ezimu zibeeramu brutalia operations ezigenda okuba nga zituntuza Munnayuganda saako n'okumukucunya mu ngeri ez'enjawulo. Simanyi gwe kyolowooza naye okusinziira nga nze y'endowooza yange. Osobola oteeka endowooza yo mu comment section nkwanirizaako nnyo. Gwagala otwengako kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otwegattako. Mbagaliza olunaku olungi ne weekend ennungi.
mweraba.